Biyo cha ku weekend tuba tuyingiddewo amali tukuwa gabadde mu weekend tukuwa ne tugattako ebyo nabyo baddo byotalaba tubikuwa mu bujjuvu then ne tuwongerako ne ebipya ebyo byaguddewo mu kaseera ka katono ate ne tubiranga tutambuza ddala ensonga nga bayina okubanga etambula ziri mmeka ziri musanvu za kaita kusawa ebiri ezamachago nakolana ko rairo omukaga by the way mayor agenzi kakati wana adija gwe mei uo mbaida kuchi. Ani? Mei. Omwezi kwa kubaida kuchi. Omwezi kwa nge. Nguvalida kusente. Kwadisensi. Ah, si kwadisensi. Kusponsorship. Bana ya batula batu ya nzani ya kubela timutu nize. Yenze hadija chigozine saimu watubela tusimu de kusawa bili. Zenjini wa suzote. Sgamba. Ima nge dobo zori uomi ya bula. Unatuofuni na wanobuzivu. Wendi yo. Teba akula abude. Wendi yo mnae. Dobo ziri ya gaweli tiyo. Hey. Kale, tupa tugenda kugenda no mauli. Wiki ba date by the way. Wiki. Teba dembi. Amauli le gawa de matono tono na inga gali interesting. Hey, walo wiki wejanga mama. Nonja katinokola yu nukwate mboze mno jesi wako nukubwa mweno ango nukena mweno ango paka boji gusa. Ya, chitofu. But then we mwike no, ndoza guli le liyamanyi. Tiliaze wiki nge guwako. Ndiaze nga wiki guwako. Ndiaze nga wiki guwako. Obuzi wetu asoso kufuna. Spice ya lete chindu watu chibata uidangako. Ye ipi. Ye ipi. Ipi chitegeza aji. Elana wenta masimo nwemba gabi. Jo Spice ku Friday Spice ya li Thursday na ipi. Badensa vumbulile ipi ni full. Ipi chitegeza aji. Na chitabe ku t-shirt. Nchitabe ku kepu. Na yoto chimbaye. Ligwa ndoza agenda kuchimbulira kumacha kuno. Extended play. Extended play. Okay. Chichitegeza. Na hivyo mtu ya tegede. Baba antu wana bagenze ku ipi jiba. Yesu kwenye katapama hii ipi chichi. Ni wachilekele chichigashi. Chinyume mnyumi chigende kwa chichi. Wayo gede kone spicy na gamba chidi extended play. Chidi extended play. Bachikola mbazungu. Okay. Wapandi kwa nuye ya sose ndozo chikola. Bahe ni chibila successful. Wabadeo kushoya abwe. Saagenda by the way. Saagenda. Nina problem wemu. Show ezidi ye chironga ati nokero kola kumacha zichampa ddo buzukuba natani kokola kumacha mali to Friday cha ino buzibobo cha nemyo kutegira anti solo kudwa kasamu sambu ne nebaka ne nzukuka but then when baba dio ni baba mpa you know 40 details kakati mu mauli da agasi agali mwa makule kisoka we kitiba katikiro yali yo kubanga ndo za spice yali wanoza ku Tuesday night o HT ba ndo yagi yageza sabu ge sam kisagwe ate nalabo HT ba cha deke wa spice ndo za bali batesa kubya kujja ya jano abate kayo bebabe bachusa story spice ya jamu ofisi ya katikiro na mwa invite okuja ku EPA aha katwe chitwa na kiliza na jja ku invite na jja ku EPA ya spice so icho iyo ali soka plus ya amanyi chitufu plus yo ofisi tulowe chitwa kat plus yo kubiri abayimbi abayimbi bona ba representing analabe ko ku King Saha walwa muyimbi bange baba nate ba representing walwa presence yo muyimbi yo mungere etegeza industry number chitufu Juliana mkazi wayo no banaye muto nemu omaraga mujje waka muganda wange big size bebe cool shiba kalunji kati ya unoleta bonna kati nabatagula ku mikoro nga soda nalo bagattakawo big guy yali wa abatagula ku mikoro ngaliwa big guy ye na ye ajakiza na jaku bale big guy bale kujja ku mukoro ngo sinate wajja tegwandi badde big guy achali muimbi ha imbi wa manyo I know limba balita mama Mama. We ya kakuba. Kuli mama alugulida. Alugulidango ya zalo mwana wa ya gala. Puli lenaku. Kukubela antino mami big eye. Chacha sobo la kuperforming nga we ya performing nga. Ya zema kuimba imba kuzi promotion. Kuzi promotion. Eza MTN mchevyo. Namula yu kumikuni ya MTN. Kudrive. Na hiyo kati haba imbe yuga na chensingo baga lako. Bama nyo kugumi kebi intu. Ela wate get dento wichiti wa ina watu de. Abuli selebo ya badeo kumukolo naduka. Ano ne ngaro za HT. Ba mkua hate kwa mu mauli. Na. Na fwe natu gamba. Natu gena kubakiriza mukisa kwa mwe mwakoze. Kubaiteko. Soko tuwara. Antubuli ya genze na aswama kafana njine ngaro. Kamutuwe. Kabaka mwe yateka home ministry yukwe umuza. Ayagala banabitone babutuare ngu mulimo. Thank you.
The biggest challenge we have for the artists in this country is the amateurish approach to their work. Okuvumbula ekitone n'okikozesa mulimu. Era mwe bannannyini gw'omwino guwa ekitiibwa. Era nze ntera okubawagira kubanga njagala mukitegeere nti kintu kye mukola kya mugaso nnyo eri eggwanga. Nze ndaba bannabitone mu Uganda basinga bano ab'ensi ezitwetoolodde. Babasinga. That's a fact because I follow them. I know what goes on in Tanzania. I know what goes on in Kenya. I know what goes on in Rwanda. I even know what goes on in Nigeria. I know what goes on in Europe and in the US. I know what goes on in this industry. Naye, bannabitone bangi aba Uganda balina small ambitions. Kye njagala mwejjemu wenna abali era nsanyuse nnyo okulaba nga bannabitone bayitirivu abali wano. Nsanyuse okulaba Shiba, nsanyuse okulaba Bebeku, nsanyuse okulaba Sophie Gombya, Big Eye, Catherine Kusasira, bonna bali wano. Bangambye ne King Michael alina ate simulabye. Saha nnyimbira bulungi nnyo ennyimba ze nzaagala nnyo. Kambabuulire, mulina okuluubirira ebinene mwe bannabitone. Leka kulowooza nti wazimbye ennyumba, wataddeko amategula, waguzeyo akamotoka, Katikkiro akumanyi, ebyo tebimala. Olina okuluubirira okuba omunene. You must work your skins off. Naye twazze kusanyuka. Saagala kubakooya naye njagala mumanye nti bw'oba n'ekitone nga tokikozesa obeera nga atakirina. Bw'otakirwanirira obanga atakirina. Bw'ogendera ku bantu bye boogera tojja kuwangula. Kiyanga oba nali ndaba pulezidenti ng'agaba midaali kati olina kujja n'opikinga omudaali n'ogenda naye wafuba okulaba nga asonsekayoawo akagambo ebyakujijira mwami kati bano ba appointmenti kakati awo oba tufunidde omukisa ogugendako ewa Katikkiro omubuuzeko Jack Star akolera wanene ku BBS yabadde Katikkiro amugamba ki kama wange ndoza oba ndiye emyaka 10 ejijja mbadde nsaba bumpebwe kale naye nga twagala okwebaza oweekitiibwa by the way okubanga yazze ate then njagala n'okwebaza abayimbi abarepresentatives okubanga ate mwabaddeyo now amawulire amalala ate ag'amaanyi.